mwebale kwekuumira akomukuto ogwayogana ne lifestyle nzisiga wa murishidi yonajye musinziro okubanga mugoberera mukolera ddala kyamaanyi waliwo ebigenda maaso mu famire ya BMK omugenzi kati ononono yafa agwali mwezi gwa mwenda enaku z'omwezi kumi omwaka oguwedde era bagenda maaso n'okubanga bamuziikaawo omulimbo y'enkoowe mu disitulikiti ey'ewakiso ononono yaleka abaana kossa ne bannamwandu kati yagenda maaso n'okubanga amusikira ye muwanga Aruna Kalule saawa zino eno wetwogerera si birungi ononono bamanerenda kossa ne zibank bagenda maaso n'okubanga bamuwola ensimbi ezisoba mu bukadde ekkumi bwetwogerera olunaku olwaleero amusajja wattu atubidde mu mabanja tamanyi butya bwagenda kubanga azisasula olw'ensonga byonna byonna bye yali agenda maaso n'okubanga agoba birabika byakyankalanyemukko era tebyatambulanga we yali alowooza kati ono jukira omugenzi buli mukyala yamuleka mu maka ge kati amaka agali mu lusuubo ge maka ge balekamu namwandu amanyikiddwa nga muwanga kibirige Sofia ono ajja timulamba kati nonno oyo basobola okubanga beekobaana n'omwana amanyikiddwa nga Nabunya Shadia bano ne bagenda maaso n'okubanga bakyusa ekyapa ne kiva mu mannya g'omugenzi bwe kityo ne kidda mu mannya g'abo abantu basatu kyadda mu mannya ga Muwanga Aruna Kalule n'omwana Nabunya Shadia akosa ne Muwanga Kibirige Sofia oyo nga ye mukyala kati bwe batyo andowooza ono kasaba amusomera mu ddiiru yagenda maaso n'okubanga akwata ekyapa ekyo n'agenda maaso n'okubanga akisingayo basobole okubanga bamuwola ssente teyeewola mu kifo kimu obala yagenda maaso n'okubanga yeewola ne mu banka endala eza bya bizinensi kuno nga kuliko ne micro finance akampani endala ezamuwola kuno kwe kuli bamanerenda aba CL Risk Management Services era nga obawulira nti CL Risk Management Services kiregezo ino risikinga okujjayo akasente kaabwe era ng'olina okubanga okazaayo bw'olemererwa okazaayo ekyo ky'oba wa risikinga n'oteekayo babeera bakitwala kati binano byonna byonna biddiridde bano okuvaayo ne bafulumya ekiwandiiko mu mpapula z'amawulire ne bawa baneeno ennaku 30 babeere nga basobodde okubanga basasula akasimbi kaabwe bwe babeera nga tebabasasudde kiregeeza ebintu byonna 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 bagenda kubibowa bagenda kubeera nga babitundira ku nnyondo jjukira nti bwe bakuwola akasimbi obaako ne by'osingayo kati ono yagenda maaso n'okubanga akwata ebyapa n'ateekayo n'agamba bannanga akasente kamwe nja kazza naye we twogera mu kiseera kino eno munnange ebintu byegolimye akasente kabuzeemukko okusinziira nga bwe yali abirowooza ate si we biri kati ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwa December guno gwennyini gwennyini omwaka kitegeeza bano balina okubanga beesootinze balina okwekuŋŋaanya balabe engeri gye bafunamu akasente ate bagende mu maaso n'okubanga basasula abababanja kati ono twagenze maaso n'okubanga tunoonyereza ne tuzuula nti waliwo ddiiru gye yali musajja wattu agoba era ng'eno yamuleetera okubanga agwa mu mabanja ganeno gonna gonna baagenda mu maaso n'okubanga bamulukira jjukira omugenzi BMK yagenda okufa ng'alese kampani nnyingi nnyo ng'oggyeeko zino eno ez'Africana hotels yayina n'endala enonono ng'ezimba nguudo ezimba nguudo kati ekampani ezimba enguudo
Omutabani bagena maso n'okubanga bamulukira mu ddiiru ne bamugamba nti bona asobola opalapalanya n'okola bwoti ne bwoti ne bwoti ne bwoti. Ojja kubeera ng'ofuna ddiiru eno. Ddiiru yali eva mu gavumenti. Ngera eno yakuzimba nguudo ez'amagombolola naddala mu bitundu byeyo ebya East. Mu bitundu byeyo ng'eno basobola omuwa ttenda n'agera maso n'okubanga azimba enguudo ez'amasaza akosa n'amagombolola. Musajja wattu yagenda maso n'okubanga asooka n'akwata obumbi obusoba mu musanvu mu obukadde bitaano obukadde bwa ddoola bubiri n'asobola okubanga abuteekamu. Ate senti endala n'agenda maso n'okubanga abaako ne woofiisi ezimu zaaziteekamu. Abakulu okugenda maso n'okubanga batambuza ddiiru eyo yalina Yiino okubanga abasolayo akasente eno mu mpola mpola eyo naye nono n'asasula. Era bwe batyo ddiiru anegenda maso n'okubanga ekutuka n'eyitamu. Era sijja kulimba nti teyayitamu, yakutuka anagenda maso n'okubanga eyitamu lwakuba byembi amunenga omanyi we twajja waneno muggalo oba mu muggalo ogwa COVID-19. Ono akasente engeri gyali akabaliriddemu asiwe byali. Jukira mu kukola enguudo zino eno tutunuulira ebintu bingi nnyo. Enguudo tutunuulira okuzimba emyala, tutunuulira okukola enguudo, enguudo esinga obungi sementi aba yeetaagisa. Ekiseera ekiyise emabega ensawo ya sementi yatuuka ku 40,000. So ng'ate bw'oba obalirira ng'ogenda waayo embalirirayo eri gavumenti obalira kweyo bbeeyi eriwo. Kati ono bambi byonna byonna ndowooza tiyagenda maaso n'okubanga abibala. Akasente engeri gye yakabalamu ate ne weesanga ng'ate kasuseemu. Kwali asuubira ne mba ataddemu obuwumbi bwange 10 nsobola okugenda maaso n'okubanga nzijayo ate obuwumbi 20. Kitegeeza abeera mu magoba ga buwumbi 10. Munnange bwe batyo abagagga abo baladdiiru zaabwe. Mu kufuna bafuna kiralu naye ate bwe kubeera nga kwa kituuse kufiirwa ate era bafiirwa kinene nnyo. Tebenkanakana naawe akutte 70,000 n'osuubula enseenene. Nti bwe gikusala emitwalo gy'omusanvu gibeera gigenderddeyo. Nedda oli bw'aba ataddemu ateekamu buwumbi ate bw'aba ajjamu era ajjamu buwumbi nga ggwe ow'enseenene bw'ofuna amagoba ga 40,000 oba 50,000. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati asente zagenda maso n'okubanga endala zeekwatakwatamu mu gavumenti nezeekulima. So nga ate ababanja bwe bagenda maso n'okubanga babala. Kati oyinza okwebuuza baani abo abamuwola? Musajja nga w'amaanyi ki ekyo abo abamuwola kye beesiga okutwala ebibye? Nonno ku bano abamuwola kuliko banka emu ey'amaanyi ennyo mu ggwanga erya Uganda. Eno nonno nga banka yagenda maso n'okubanga nayo erina ssente ze yamuwola ate ne banka endala esinga amaanyi mu ggwanga erya Kenya ng'erina n'amatabi abalala mu ggwanga erya Uganda eyo nayo yagenda maso n'okubanga naye emuwola akasente kosa n'endala zagenda maso n'okubanga ajja mu manerenda. Kakitegeeza abantu banjawulo ababanja omwami ono. Era mu bufunze tujagamba nti mu kiseera kino eno ali mu katuubagiro akabya nsimbi anoonya ssente. Era bera bange ebbanga liweddeyo lye baamuwa ono yagenda maaso n'okubanga ajjakawo agamu ku masimo ge era nga bagakuba tegakyayitamu. Bwe batyo naye n'asooka yekukumakokko nga tavaayo. Bwe ŋŋamba okwekukuma sitegeeza nti nno yeekweka nga teri n'omu gw'asinkana. Nedda wabula okuva mu mawulire okuva mu bantu abo ababagala omusinkana bona baagalidde n'abanga asooka abeewogoma mukko n'agamba waayo kansooke mbiteeke ku bbali anoonye akasente ak'abakulu. Kale embeera bw'etyo bw'eri omwami akyali mu mabanja naye katusabe nti nno mu mpolampola ajja kugenda maaso n'okubanga agasasula ali n'ekyo asobole okubanga akivuunuka. Nonno bano balina ebyobugagga bingi nnyo abasuubula sipeya wa pikipiki kosa ne pikipiki. Balina hotels waliwo eziri eyo Moroto eziri eyo wana Uganda eri Rwanda wa mu mawanga ag'enjawulo bagenda batambuza hotel eyo hotel Africana. Kati kuno kogatta
ebyobulunzi byobulimi byo nebena amwebali nemu property oba estate masters nabyo babidiringira munyo naye munange ngawo manyinti omugenzi yali azadde okukubana akitegeeza nti waddono ye musika nera nabala babako nobuvunanyizibwa ako bintu ebitali bimu kale kati 17 no asobola okuvunuka ebyo na yetu tenkanyiza kati wano katusabe abawali mikwano gyo mugenzi ale namwe musobolo kubanga omwana ono mumukwasizaako asobolo okuva mu katubagiro k'ebyensimbi kale mu kisera kineno kale ago gegali eyo anze sega wa Murishidi.